Oyinza okwebuuza lwaki Dr. Tiamale bamuwa levo buli lunaku enkya n'akomawo okutugamba. Abasinga bakiyita omuvubuka oyo muvumu, omuvubuka oyo ali bold, omuvubuka oyo ali confident. Nedda taata wange, lwaki mpulira ebbanja okujja okubagamba? Most of the times I must talk to you because nga bwe mbagamba, am 28 years old, mbadde mu media for the last 8 to 9 years. Nafuna ku chance embi oba chance ennungi okumanyika nga ndi muto. I've seen what they call life. Life has many problems. Okuzimba obulamu obutegerekeka n'otuuka okweyagaza kigambo kizibu, era ekinkomyawo buli lunaku, kubanga saagala okola ensobi ze nakola oba saagala okola ensobi abantu abalala ze baakola, kubanga ojja kukola ensobi, either financial mistakes, sexual mistakes, spiritual mistakes, physical mistakes. Ezimu ku zo oteekeddwa zikola bw'onaaba towuliriza. Jo Pulezidenti Museveni yabadde ayogera, yagambye nti singa korona twamugoba dda, naye abantu tebawulira. Nange kyeŋŋamba kiri bwe kiti nti abavubuka tebawulira. People don't want to listen. Omuntu omugamba ng'alaba mugezi, naye nze kambanyumizeyo ka story katono. Saagala kubabowa. I'm just going to pick some few points which were notable and key. Nafuna sente nga ndi muto, ntandika okufuna omusaala gwa mirundi ngaesatu. Nfuna omusaala mu comedy, nfuna omusaala ku TV, nfuna omusaala ku radio. I had a lot of money nga ndi mu media, ndi ku university ya 1 ya 2, ya 2, ya 2015. Ah, ndi Ndejje University, nengula emmotoka. Nze nga sifumba mazzi waka, ŋŋenda nengula ekicupa ky'amazzi ekinene bwe kiti, ate nga nkigula mu geemu erugogo eyo gyengula byenkozesa, gyengula fridge epya. Bwefuluma nze mbeera mumawulire bwe nti, nenga kati eno fridge yafulumya ya Hisense, nenziruka emisinde. Bwe navanga wali kusimba, nenziruka emisinde, nenoonyayo, nengula nebyeseetaaga, nengula nekuuka. Kati gyeri amasanyaze sigikozesa, but because I had money for nothing. Kyokka ekisinga obukulu, mu biseera ebyo waliwo ebintu bye baŋŋambanga nti, "Tobbi, lwaki tokola bwoti? Dr T, lwaki togize bwoti?" Naye ebiseera ebyo oba owulira buli nsi eri mu ngalo zo, maama nnyabo. But you are going to face the outcomes. You can heal the wound, but it takes time for the scar to fade away. Osobola okuwonya ebbwa neliwona, naye enkovu, kyova olaba osobola okuyita ku munoga nti oyo yagwako ku accident, ng'olaba we bamutunga. Enkovu z'ensobi z'okoze bwe ziriba nga ensobi zivuddewo, kijja kuba kizibu okugjawo enkovu z'ensobi. Kati mu myaka 28, emyaka 8 nga ndi mumanyifu, ndi mulamu bw'okumanyika, nga buli wentambulira abantu bammanyi, nina bye nootinze. First of all, omuntu omu agenda kukizuula ng'atuusiza myaka 35 nti abalabe be abasinga wansi w'enjuba ye maamawo ne taatawo ne baganda bo, kubanga wano waliwo logic. Maama yakuzaala, naye lwaki muli baavu? Nti yafeiringa mu bulamu. Maama we kituufu yakusindika ku nsi era akubeereddewo, naye muli baavu. Taatawo mwavu, baganda bo baavu. Kakati gwe oyagala ogende ebweru okole sente okavalinga ensobi z'abantu ze bakola myaka 70. Kubanga tugeze maama we alina emyaka 58 oba 60, kitegeeza buli mwaka agenda alina buli mwaka yafiirwa omukisa. Ayinza okuba nga okufumbirwa taata we yakola ensobi, oba nga maama we okufumbirwa taata we yakola ensobi, oba ku kyalo kwe bali, oba nabo nga famire yaabwe yabasiraanya, oba baneiba baabwe. Ng'obulamu bwe butambula, si kibanenyeza. Wabula kati abantu abo, kubanga bantu baffe, tubafaanana, gwe musaayi gwaffe, oluusi twetabika nabo mbulamu, emikisa gyaffe ne tugitabika n'ebisiraani byabwe. Kizibu okukkirizisa omuntu nti maama wo asobola okubaako omukisa gwe yatuulira mu bulamu bwe ng'alina bubeezi kyakuzaala. Kati n'atandika okukozesa financial knowledge gye yalina ng'akula, agiteeke mu modern financial knowledge, n'oyavuwala ne mwavuwala. Aba baganda bo. Tebalina kye bakussaamu wadde n'ekimu, kubanga you reap what you sow. If you sow something, what you've sown is what you get. Kati baganda bo tebalina kye bakussaamu, naye baagala okukufunamu. N'osanga famire ng'ekutuddemu bweti, gwe n'okola ng'ogenze kutereeza famire yo. Kyokka omulembe gw'oyagala otutereeza, bw'ogatta emyaka gy'aba maama, taata, baganda bo, kojja, senga, ojja kusanga emyaka nga 40. Gweoyagala otereeza ensobi za myaka 40, oyina emyaka 27, togenda kusobola. Eyo ensobi esooka abantu gye bakola. Maama mulungi, nange mulina, ayina waakoma mu bulamu bwange. Ekyo nkikubuulira, bw'otakikkirize ogenda kutuuka ekiseera okole ensobi nga famire yo yezikukozesezza. Bangi muva ebweru w'eggwanga noga, "Bannange, kagende nsooka enzimbire maama akayu mu kyalo." Tolina bizinensi, tolina kyewatonzeewo, nosooka ozimbira mama w'enju. Tewayita emyaka 4 n'afa. Bw'amala okufa, baganda bo ne bagibeeramu, kuba togibeeramu, obeera mu kibuga. N'obuuza, "Ezo zaafaaki?" Abamu mugenda mu semiti nga amalaalo, "Owange taata wange kamugi amusomba nemuko kamugenda," ng'okwata miliyoni 3 ng'ogula tiles, granite, ng'ogenda okola amalaalo. Sebbo wa Pawulo yazaalibwa 61, yafa 2008, ng'okoma mu kibuga, ezo miliyoni 4 oziziise. Naye ebyo olibiraba mudda. Ensobi eyokubiri ebya sexual. It's very difficult to choose a good and excellent sexual partner. Sexual partner, njogera ku nsonga z'obufumbo, ensonga z'omukwano, okwegatta, okuzaala. Bangi olwaleero mulina abaana, ensobi ezo mwazikolera ku university. Nfo kyokusoma ne mudda mu cohabiting, okwera wa boyfriend, otuuka mu year 3 ng'olina olubuto. Bangi mwamala gazaala, tekibanenyezebwa. Kyokka abatannazaala mwegendereze, kubanga okuzaala omwana kirungi, but anything is bad when it's not its real time. Buli kintu kirungi. Tosobola kuddira mwana wa P3 n'omusomesa sex. However much sex is good and enjoyable, you can't teach a P3 nursery kid n'omugamba nti, "Mwana gwe, bakola bati ne bagira bati." Kya mu maaso. Bangi oli nagamba, "Muganda wange, omuvubuka oyo nga muyaaye, omuwala oyo nga muyaaye." Aa, nogenda n'omunyumiza, "Baŋŋambye oli muyaaye." Awo sexual life, check your sexual life, your marriage life. Take time to decide. Kati nze ndi mulokole. Most of the things, before we do anything, we have to first go in front of the Lord and we ask, because you never know. Abamu babazaalamu ne babalekawo, muli ba single mother, muli mu kutoba na bwana. Abalala temunnazaala, naye oli mu kwebamba, bakugambako towuliriza, ojja kufuna olubuto. Omwana bw'ajjira mu biseera ebitali bituufu, akumenya ate afuuka kizibu. Abasajja, bw'omala gazaalazaala, olizaala mukazi alinga omusota n'akufuukira ekizibu, obulamu bwe ne bugaana okweyongerayo, kubanga ye olweza ajja kuba akusika akuzza ewa omukazi omuzaalamu, n'akwata omwana n'amussa wano, n'afuuka ekizibu. Ekirala, financial world. Abasinga kiri bweki, temulina kintu kyemumanyi mu mutwe. Ate abokubiri, muli banyiivu mu mutima, mugenda kukola na nnaku, "Kaŋŋende nkole, twavuwadde nnyo, bwavu bwannuma, katugende. Let me go and work for myself. Moreover, every person has left me. Let me go and work for myself. Let me get my money. I buy my car, I get my man, I build my house. I won't call anybody on my family and my friends because they have betrayed me." Nogenda n'omutima mbw'ogenda okole sente. Sente tebazireetako ttima. Omuntu alina okufuna sente, olina kubanga omutima gwo mugufu, ojja zikola. Omunyankole nagiranga, omunyampisa kiniga yeniera. Ojja genda, "Ngenze kukola," okomewo nazo, otandike okusaasaanyiza mu kiruyi, kubanga oyagala kulaga beewammwe nti olina ki sente n'ebirala bingi. Bayibuli egamba mu Proverbs oba 25 oba 28 nti omuntu atambula n'abantu abataliiko kye bagasa alibeera mwavu. Ekyokubiri, lima ensi yo, olibeera n'emmere nnyingi. Okulima kinnyonnyolwa nti si kulima kwokka n'enkumbi, negenda okole n'omulimu. Nabagamba kino, nkibagamba, eva zino vidiyo zirisigalawo. Ate nze ekiseera kijja kutuuka nga nyinza okuba sikyalina chance, ojja kukubuulira bigambo bino. Ate abamu temumanyi Luzungu. Tomorrow I'm going to come when I'm speaking in English, nga njogera ebigambo ebigumu. Enkya nja kujja ne topic nga nzibu kutegeera, but if you have a chance of nga okyasobola okubaako byopickinga mu Luganda, bipickinge. Temugoberera balumbuye, temugoberera bapengepenge, temugoberera bantu mu society olwokuba balina ebigambo bingi, bakaye wisdom. Abo bantu bali myaka, Kaye alina emyaka gigenda mwana, alina emyaka 36, Lumbuye alina emyaka 40, Penge Penge yasiranira ebweru. Abo balitakagwa bolaba beevuma, bantu obulamu bwe bwalema, bali bweru banoonya basajja bazungu. Kati gwe oli ku social media, ate kaduuka kyawemudde kyotwala Dr Tibwajja nti musiru. Lwaki? Kati nga mmaliriza, let me ask you one question. Why do you find many born agains when they are poor? Lwaki osanga omuntu abulira enjiri ku luguudo ng'alina engatto eyayulika, ng'ate abuulira bigambo eby'obwakabaka? The Lord is the owner of all treasures of, tugamba nti silver and gold belongs to the Lord. Why do you find many born agains when they are poor? Nti abantu abasinga baagala okukyusa obulamu bwabwe ng'ekiseera tekiweddeyo. Yes, God can give you many chances, one, two, three to seven chances, but most of the times those chances come with conditions. Omuntu bw'alokokera ku myaka 29, oba omuntu n'ayagala alokere ku myaka 35, you have to spiritually and physically go back 7 years back to amicably solve the problems you did. Ojja kwagala okutereeza ensobi ze wakola ku myaka 23 nga it's too late. Obulamu bulinga mabeere, bwe gagwa gaba gagudde. Bino baleeta obuleega ne bugapimpinga, gwomanyi nnyini gyo nti bw'okajja mu bwoli liyiika. Abamu lwaki osanga abalokole ng'abuulira enjiri ku luguudo? Ye yalowooza nti bw'anaalokoka n'abuulira enjiri, Mukama ajja kukwatibwako nnyo amukyusa amufuule sudiiru. No, most of the foundation, the mistakes we do in our mornings, in our afternoons, because life has four sections. We have the mornings, nga tuli bato, oli wa maama, awo wakulu wuliriza abazadde kye bakugamba n'abantu abakwetolodde n'abasomesa ne bannaddiini, kye bagamba kikwate. Mornings, bato, from 0 years paka ku myaka nga 18, oli mu mikono gy'abazadde, okyasoma, okyatendekebwa. We have the afternoons. The afternoons, university life, obulamu bw'ekivubuka, 25, 26, 27. We have the evenings and we have the nights. Nights ota tolina kyosobola kukoleramu. Bye basajja abakulu bosanga mu Kampala ng'atunda emirondo, myaka 70, ali mu kiro. Ekiro kiba kyakwebaka. Evenings be bayimbi boolaba abamaze mu industry emyaka 18 nga talina kintu kyalina, n'agala atererezaawo obulamu, n'abalala bangi. Mujja kwagala ofigitinga n'obulamu when it's too late. Bayibuli kigambo kikulu. Bw'owerabira Katonda n'otambula, ojja kudda emabega ono ne Katonda w'omulesse, kubanga abantu batambula ku bintu bibiri, eddogo ne Katonda. Bw'oyagala obbiwakanya, wakana, wabula tukyali balamu, nkyali mulamu. You are going to make mistakes. Following God is paramount. Following what other, because in the society we have rightful thinking people nga Bahamu Kiggundu, tulina abasajja aboogera ebyamagezi, tulina abasajja abawandiisa obutabo. We have people who can talk in our lives and we hear and we listen. Listening, thinking, listening, reasoning, those are elements of putting your mental capabilities at work. Enkya oyagala kuba ki? The Bible says when we lose vision, we lose life. If you don't know, you do, if you don't see, you don't know. If you don't know, you lose your head. When we are still children, we write with pencils because we can rub off what we have made mistakenly, but when we grow up, we use pens. It's difficult to rub off what you have written with ink. God bless you. Nze Dr T Amale, nze kuva olongoto kwendi. Am a comedian, am a media practitioner. Nakola ku nsobi zange. That's why when you read the Bible, Ecclesiastics and Proverbs were written by Solomon after making a lot of mistakes, after moving anyhow, because Solomon inherited his father's seat when he was so young. He followed the counsel of the peers, n'agoberera amagezi g'abanna abaali ku Facebook y'ebiseera ebyo, najja akola ensobi. Mukama n'amuwa ekisa n'atuwandikira Proverbs. Ndi mugezi nga mubuulire. God bless you.